Leero omutwe gwaffe gugamba okusiga yennono ey'okkubisibwamu. If you're coming for the first time to this church, you're most welcome. Bwe guba nga gwe mulundi gwo ogusoose okujja mu kanisa eno tukwaniriza nnyo. My name is Martin Ngola. Omusumba ayogera ayitibwa Martin Ngola. And this Harvest Church Fellowship, we love the Lord and we welcome you in Jesus' name. Eneyitibwa Harvest Church Fellowship, twagala Mukama era tukwaniriza mu linnya lya Yesu. It's a mission ministry. Buweereza bwa buminsani. And we strongly believe in the word of God. Era mu maanyi tukkiririza mu kigambo kya Katonda. And the power of the word of God. N'amaanyi agali mu kigambo kye. Amen. Amina. Amen. Amen. Sowing, a principle for multiplication. Please get your Bibles. Let's go to the book of 2 Corinthians chapter 9. Kwata Bayibuli yo tugende mu Bakolinso ekyokubiri essuula ey'omwenda. Abakolinso ekyokubiri essuula ey'omwenda. Omutwe gwaffe gugamba okusiga ennono ey'okkubisibwamu. Okay, we're going to read from verse 10. Tugenda kusoma nga tuva kanyiriri ak'ekkumi. Now may he who supplies seed to the sower and bread for food supply and multiply. If that Bible is yours, please you can underline those two words. Supply and multiply. Bible weba yo akagambo agabirira n'okkubisaamu kasale k'omusitale. Olunnyo lw'ekkumi. Era oyo awa ensigo omusizi n'emmere ey'okulya anaabawanga anaabongerangako ensigo zammwe era anaayazanga ebibala eby'obutuukirivu bwammwe. Now may he who supplies the seed to the sower and bread for food supply and multiply the seed you have sown and increase the fruits of your righteousness. Amen. While you are enriched in everything for all liberality, which causes thanksgiving through us to God. Nga mugaggawazibwa mu byonna mukolenga obugabi bwonna obwebazisa Katonda mu ffe. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. There is a principle of sowing that has been broadly misused by many people, and it has made many people to hate anything to do with sowing and giving. Waliwo ennono ekozeseddwa obubi ng'ate ennono ya mugaso y'ennono y'okugaba n'okusiga, era olw'okuba ekozeseddwa bubi abantu bakyaye okugaba bakyaye okusiga. What the devil does is that he gets a very important part of our walk with God, or the doctrine of faith, and he causes false prophets and false teachers to misuse it so that everybody could hate it. Ebimu ku ebyo Sitaani byatera okukozesanga akakodyo kwe kuddira enjigiriza entuufu n'agikozesa ng'ayita mu basomesa ne bannabbi ab'obulimba okugikozesa obubi abantu ne tugikyawa oba ne tutagyettanira. And because of that, you find in this generation many people don't want to hear anything about giving, sowing, reaping, all those things, because they feel they have somebody has stolen from them through those scriptures. Olw'ensonga eyo mu mulembe guno gwe tulimu abantu tebakyagala nnyo okuwulira muntu ababuulira njiri ku kugaba, ku kuwaayo, ku kusiga nsigo, kubanga gye buvuddeko baalimbibwa ne babbibwa tebaagala kuddamu kubbibwa mu ngeri y'emu. Please, if you are new to us, just rest and be settled. Nobody is going to steal anything from you. This morning we are preaching the word of God as it is, and God will bless you. Amen. Bw'oba oli mupya mu ffe saagala weeraliikirire, guma omwoyo, teri agenda kukozesa bigambo kukunyagako ky'olina, tugenda kuyiga kigambo kya Katonda. Sema amen. Amen. Right from the beginning of creation,
okuviira ddala mu lubereberye mu kutondebwa. For those of you who come on Thursday, you always get extra. So you already have got the foundation. You've got, because I began this teaching on Thursday. Mwababeerewo ku lunaku olwokuna mufuna ebisinga ku bana abajja ku lwa Sande kubanga omusingi gw'obubaka bwe ngenda okwogera twagusimba dda ku lwokuna. Friends, we have very powerful meetings here on Thursdays. It's our midweek service, but also we go deep in so many things. Ab'emikwano ku lwokuna tukuŋŋaana wano mu saavisi yaffe ey'omu wiiki ate tugigenda buziba mu buweereza. Please, I want to ask you to make effort to come. I begin preaching from 7. Even if you come from work, by 7 you can be here, so you can hear the word of God. Njagala obakubiriza ennyo kakasa nti onyigiriza obeerewo kubanga ntandika okubuulira ku ssaawa emu ne oba ovudde ku mulimu kikeerezi osobola otuuka ano ku ssaawa emu n'otusanga. So, verse 11 of Genesis chapter 1. Essuula esooka mu lubereberye. Verse 11 of Genesis chapter 1. Olubereberye essuula esooka olunyiro lw'11. After God creating the earth, the heaven, and all those stars, everything, the waters and everything, then God began to create things down here, and these are His words. He said, "Let the earth bring forth grass." Katonda bwe yamala otonda eby'omu bbanga n'atandika okutonda eby'oku nsi ayogera n'agamba nti ensi ebale omuddo. The herb that yields seed. Omuddo oguleeta ensigo. And the fruit tree that yields fruit according to its kind. N'omuti ogw'ekibala ogubala ebibala nkusinziira ku kikula kyagwo. Whose seed is in it. Nga n'ensigo yaagwo eri mu yo. On the earth, and it was so. Ku nsi era ne kiba bwe kityo. Now, God is so smart. Katonda mugezi nnyo. He was very specific. Yali mukakate nnyo mu bigambo bye. Everything that God created, buli Katonda kye yatonda, that He wanted to multiply. Yali ayagala kikubisibwemu. He put in them what is called a seed. Mu buli kye yayagala kikubisibwemu yakiteekamu ensigo. Even human beings, n'abantu, animals, ensolo, birds, ebinyonyi, fish, ebyennyanja, everything. Buli kimu God created, ekiramu, and God put something in them called a seed. Katonda bwe yakitonda yakiteekamu ensigo. And the seed was specifically for multiplication. Ng'era omugaso gwa nsigo kwe kuba nti ekintu ekyo kikubisibwamu ne kyeyongeranga. That's why God told Adam and Eve. Katonda kye yava agamba Kaawa. The Bible says that he blessed them. Yabawa omukisa. And said. N'agamba. After he blessed them, he said. Bwe yamala obawa omukisa n'abagamba. He said, be fruitful. Mubalenga. Be fruitful. Mubalenga ebibala. Then he said, after being fruitful, number 2, multiply. Bwe mumala okubala mukubisibwemu. You know, God is a mathematician. Katonda wa kibalo nnyo. And God is a God of multiplication. God loves multiplication. Katonda ye Katonda w'okubisaamu oba okweyongerayongerako. He doesn't like subtraction. Katonda taagala bintu byakutoolako. In God's mathematics, there is so much multiplication, and then secondly, I see addition, but there is so much multiplication. Mu body mass ya Katonda mulimu nnyo okukubisaamu n'okugattako. Ebyokwawuza n'okutoolako tebiri. Then he said, fill the earth. N'agamba mujjuze ensi. Then he said, dominate. Mufuge. One Thursday, I think evening, I was teaching on those 4 principles. Ku lwokuna olumu nali nsomesa kuno n'ezennya. Many people want to be in charge. Abantu abamu baagala kubeera nga be bafuga. They want to be big and to reign. Baagala kubeera nga banene era nga b'amaanyi.
But before you reign, naye nga tonnafuga. reigning is the last part. Okufuga kwe kusemba. First of all, be fruitful. Ekisooka sooka obale ku bibala. Secondly, multiply. Ekyokubiri weeyongereko. Number 3, fill somewhere. Ekyokusatu baako wojjuza. Then finally you sit and you reign. Bw'omala okujjuza otuula n'ofuga. Now, why did God put seeds in everything that he created? Lwaki mu buli kiramu Katonda yateekamu ensigo? Because he wanted them to multiply. Kubanga yali ayagala ekintu ekyo kyeyongereko. Kyale. So seeds are for multiplication. Omulimu omukulu ogw'ensigo kwala. Number 2, ekyokubiri, seeds ensigo are for continuation. Kweyongerako oba kweyongerayo. Because if something dies and there is no more seed to continue that generation, it becomes what we call extinct. Kubanga ekintu bwe kifa nga tekirese ensigo ekibeezaawo kigwawo. If a man dies before he produces a child, his generation is cut off. Omusajja waafiira nga tannazaala mwana, ye omulembe aba talina mulembe gwa maaso ogwe gukomyawo. So the principle for multiplication according to God is through the seed. Ennono y'okwala okusinziira ku Katonda eri mu nsigo. Come on, say seed. Come on, say seed. Please give me your attention. You know, sometimes I've realized there are things I teach here, then you get out there and you find somebody doing something that you don't know, I don't know how to call it. And sometimes you ask yourself, do these people sit in our church with their ears on, or they just come to fulfill a religion that we came to church on Sunday? Bwe mba njogera mu mpaamato okuwulira ebiseera ebimu ofuluma nsomesa wano ebintu ne mubanga ababitegedde naye we mufuluma eyo ogenda owulira ng'omuntu yakoze ekintu naawe ne weebuuza kino yakijjeewa. Abantu bano we mba njogera batuula ne bampuliriza ne basaayo omwoyo oba babeerawo naye ng'emitima gyabwe tegiriiwo. I teach a lot. Nsomesa ebintu bingi. Sometimes I wonder, am I teaching people who are hearing or people who just come to fulfill a ritual of coming to church on Sunday? Ebiseera ebimu neewunya oba nsomesa abantu abalina omutima ogwagala okukula n'okukyuka oba nsomesa bannaddiini abatuukiriza omukolo okujja mu kyaki ku Sunday. Life is short. Obulamu si buwanvu nnyo. Make the most of it. Kati ng'okyaliwo bukozese nga bw'osobola mu bulungi. Get wisdom. Funa amagezi with all you're getting, mu byonna by'onoonya and use that ate gakozese for your life to be better. Obulamu bwo okwongera okutereera. Say amen. Amen. Say amen. Amina. It is not so much of what is done to you, it is so much of what you do to yourself. Ensonga enkulu si biki ebyo ebikukolwako naye ggwe bye weekolera okutwala obulamu bwo mu maaso. If you want to have multiplication, friends, it is not about what somebody will come and do to you. It's about what you will do to bring things to change. Bw'oba onoonya okwala oba okweyongerako tekigenda kujja nga kiva ku bantu bye bakoledde naye kigenda kuva mu ebyo by'omaliridde okukola okulaba enkyukakyuka. How many of us want to see some change in your life? Bameka kufe ng'olina enkyukakyuka gy'oyagala olaba mu How many of us bulamu want to see some change in many things in our lives? ng'olina by'oyagala okulaba nga bikyuka mu bulamu bwo wanika omukono. Hallelujah. Amena. Listen and do. Kati woba owanise omukono ng'oyagala enkyukakyuka wuliriza ate okole. And make it a lifestyle and your life will be different. Kifuule empisa y'obulamu buli wooweebwa amagezi agaleeta enkyukakyuka wuliriza ate obikole. So, multiplication is based on the seed. Okwala kuva ku nsigo. But if you hold the seed in your hand, naye bw'okwata ensigo mu mukono gwo, or if you keep your seed in a pot somewhere in your house, oba bw'okwata ensigo n'obaako ensuwa mw'ogitereka, there will be no multiplication until we do an action of sowing the seed. Ensigo eyo ejja sigala bwemu tejja kwala paka
ng'okutte n'ogiteeka mu kikolwa n'ogisiga. The seed which multiplies is the seed which is sown. Ensigo eyala yeeyo yokka eziikiddwa mu ttaka ng'esigibwa. The one which is kept in our house or in our hands does not multiply. Ensigo gye tuterese mu mikono gyaffe oba mu nnyumba zaffe tezibala. Now, the provider of seed, omugabirizi w'ensigo, back to our scripture. Tuddeyo gye tusomye mu Bakolinso 9. The supplier of seed, the provider of seed is God. Omugabirizi w'ensigo ye Katonda. God is the one who gives us the seed. Katonda y'atuwa ensigo. Praise the Lord. Amiina. God is the one who supplies the seed. Katonda ye mugabirizi w'ensigo. As we have seen in the book of Genesis, he is the one who said, let every plant and animal and everything have a seed. God supplied the seed. Nga we tulabye mu lubereberye, Katonda bwe yatonda buli kintu n'akissaamu ensigo, Katonda ye mugabirizi w'ensigo. God put a seed in a man and God put a seed in a woman. Yateeka ensigo mu musajja n'ateeka ensigo mu mukazi. And then God said, I don't need to do much. N'agamba kemba wadde ensigo seetaaga kukola nnyo. You are two. Muli babiri. I don't need to do much. Seetaaga kukola nnyo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. I don't need to create millions of people. Seetaaga kutonda buwumbi bw'abantu. I only need two. Neetaaga babiri. Put seed. Ne mbateekamu ensigo. Finished. Kiwedde. Multiplication. Baale. Said, go ahead and multiply. N'abagamba mugende mwale. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God Katonda doesn't have to give you much. teyeetaaga kuwa bingi. He has to give you just a seed. Yeetaaga kuwa nsigo busigo. And he says, that is enough. Kiba kiwedde. Say, go ahead and multiply. Awo agamba kenkwadde ensigo gwe genda oyale. It was not God multiplying the people. Katonda si ye yali ayazisa Adam abantu. and Eve had the responsibility to multiply themselves. Obuvunaanyizibwa bwali bwa Adamu ne Kaawa okukozesa ensigo ezibaweereddwa okwala When it came to creation, bwe kyali mu kutonda. they had to do what is required. Baalina okukola ekibeetaagisa. So the Bible says this. Bayibuli egamba God supplies us the seed Katonda atugabirira ensigo to the sower, eri oyo omusizi, and he supplies bread for food. n'emmere eri omuli. Then the sower has a choice to keep on eating his bread, Kati omusizi asobola osalawo okulya obuli emmere ye. because God provides you with bread Kubanga ye Katonda akuwa emmere to eat. okulya. Then he also provides you with seed Ate mu mmere gy'akuwa akuweeramu ensigo ey'okusiga. to sow. Hallelujah. Amiina. Many people eat seed Abantu bangi balya ensigo and bread. ne baliramu n'emmere. Balya ffene n'ensigo zaamu. Hallelujah. Amiina. I think that teaching sank in our hearts. Amen. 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 God provides one hand seed. Katonda mukono gumu ateekamu ensigo. Somebody help me here. Okay. He provides one hand. He provides seed. Omukono gumu ateekamu ensigo. Another hand food. Nsigo mmere. What? Nsigo What? mmere. What? Nsigo Talk to me. What? nsigo What? mmere. He provides seed. Agabirira ensigo. So I am both a sower and eater. Kati nze ndi byombi, ndi musizi ate ndi muli. Your neighbor, you are a sower and eater. Gamba neighbor nti oli musizi ate oli muli. Hallelujah. Amiina. But most of us are more eaters than sowers. Naye abasinga ku ffe tuddira ensigo ne tugigatta ku mmere ne tulya buli. God expects you Katonda akusuubira to eat okulya and sow. ate nga bw'osiga. Hallelujah. Amen. You eat Olya and nga bw'osiga. you do what? Olya And nga bw'osiga. you do what? And sow. Eat and
keep on eating and you keep on sowing. You keep on eating and you keep on sowing. bw'olya bw'osiga bw'olya bw'osiga As much as you eat, gy'okoma okulya you sow also that much. gy'olina okukoma okusiga Because the food is for now. kubanga emmere ya leero This is for now. emmere ya leero This is for tomorrow. ensigo ya nkya. Amen. Amen. Come on, amen. Amen. Come to neighbors and tell them, eat and sow. So God provides, God supplies the seed katonda agabirira ensigo to the sower. eri The omusizi same sower is also an eater. ate omusizi era muli. But now then, because God wants you to have more, naye olw'okuba katonda ayagala weeyongereko so he says, well, I've done my work. I've given you a seed and I've given you food. agamba nze nkuwadde emmere ne nkuwa n'ensigo omulimu gwange guwedde. Now, when you sow your seed, kati ggwe bw'osiga ensigo for example, if I plant kasoli, tugeze nsize kasooli it is God's work to bring rain mulimu gwa katonda okutonnyesa enkuba at the right time. mu biseera That's not my ebituufu work. ogwo si mulimu gwange. Praise the Lord. Amen. Then he brings sun at the right time in July. n'aleeta akasana mu July. Then finally I have a harvest of kasoli in Kayunga. kati awo n'enkungula kasooli wange e Kayunga. Then I have multiplication. nemba ng'eyalina ensigo emu kati ziri nnyingi. So in my multiplication, mu kukubisibwamu there is the kwange part of God mulimu omulimu gwa and the katonda part of Martin. n'omulimu gwa Martin. Hallelujah. Amiina. Hallelujah. Amen. There is a part of God mulimu omulimu gwa katonda and a part of Martin. n'omulimu gwa Martini. The last season, God gave me food to eat sizoni ewedde katonda yampa emmere okulya and seed to sow. n'ensigo ey'okusiga mu sizoni y'emu. So I ate my food, emmere yange n'engirya, I sowed my seed, ensigo n'enzisiga, and we harvested some bags of beans. era ne tukungula ebijanjaalo. Hallelujah. Amiina. How many of you here have some 5 bags of beans? bameka ku mmwe ng'olinayo ensawo zo at least 5 ez'ebijanjaalo. You see, mulaba the difference between you and me enjawulo wakati wammwe ne musumba is this. yiino. I sowed beans ye yasiga ensigo ez'ebijanjaalo in Kayunga. e Kayunga, You are eating in Kampala. naye mmwe gye mwakoma ozigula gye mwakoma ozirya. So who has multiplication? kati ani agenda okufuna ensigo ennyingi? Me, not you. musumba si mmwe. mwe mulina kunoonya sente muzigule buto. If you sowed too, naye singa naye wasiga you would have plenty. wandibadde kati olina ezisingako, But because you did nothing, naye olw'okuba tolina kye wakola you don't have anything. kitegeeza tolina ky'olina. I'm teaching in very simple terms. nsomesa ebintu ebyangu ennyo. Hallelujah. Amen. That is in the natural. kati ebyo bye biri mu bubiri. Now, in the spirit, mu mwoyo this word sowing is very powerful and very important. ekigambo kino okusiga kigambo ky'amaanyi nnyo ate kya Our mugaso. life is a life of daily sowing and reaping. obulamu bwaffe bwe bulamu obw'okusiga buli lunaku. Every day, God gives us chance to sow goodness, buli lunaku katonda atuwa omukisa okubaako kye tusiga. kindness, katugeze obulungi, to sow love. ekisa, okusiga You can okwagala. also sow hatred. osobola n'okusiga okukyawa. But whatever you sow, the same you reap. naye buli ky'osiga olina okikungula. The Bible uses very interesting words. bayibuli ekozesa ebigambo ebyewunyisa oba ebyennyuma. Galatians chapter 6 verse 7. abagalatiya 6:7. God, Paul used very strong words. pawulo yakozesa ebigambo eby'amaanyi. He says, God is not mocked, yagamba katonda tasekererwa, and neither is he deceived. ate talimbibwa. Listen, you can deceive other people, but not God.
osobola okulimba abantu abalala naye si Katonda. You can deceive human beings, but you can't deceive God. Osobola okulimba abantu naye tosobola kulimba Katonda. Never. Tekisoboka. When it comes to sowing and reaping, the Bible says, Paul says, you cannot mock God. Bwe kituuka mu kusiga n'okukungula, Pawulo agamba tosobola kulimba Katonda. There is no way you are going to get your basket and say, I'm going to harvest when you never sowed anything. Unless if you are a thief. Toyinza kukwata kisero n'ogenda kukungula okuggyako ng'oli mubbi bw'oba tewasimba. How many of you can do that? Nobody can do that. Bameka kufa asobola ogenda okukungula ng'omanyi tewasimba. Unless you're going to glean. Okuggyako ng'ogenda kulonda buno obwasigalidde. Huh? Hallelujah. Amen. I used to glean. Musumba ye yalondanga bakuyita kulondanga bamaze okukungula n'ojja n'olondamu obwo kasooli obusigalidde naye n'ogenda n'olyako. When I was a street child, bwe nali nga nkyali omwana ow'oku luguudo, when there was no food in the rubbish heap, bwe wataabanga basudde emmere esigaddewo ku kasasiro, sometimes the whole week they have not brought any rubbish from the markets, from other places where so we can scratch and get food. wiiki yonna nga tebaleese ku kasasiro ava mu butale ava mu bifo ebivaamu ebibala ebyo bwe bityo nga tolina ky'osobola kuggyayo kulya. They only bring things from industry, papers, metals. So what you could do, if it's time for harvest, you say, I think today we are not going to the heap. We need to think. Nga baleeta bintu biva mu industry, sawdust, mpapula, ebifaanana ebyotasobola kulya. So we could sit and say, today, this harvesting season, there's nothing there in the rubbish heap. I think we need to go and glean. Kati nga tutula ne tugamba naye leero teri kyakungula eri ku kasasiro. Twetaaga tugende tulonde mu malimiro. And we've got some farms that they have harvested already. Kati awo n'ogenda wali gye bakungudde kasooli oba gye basogodde lumonde wabaawo obusigalidde. And then you walk through the maize lines. N'otandika oyita mu nnyiriri za kasooli. Some maize, some stalks bent down and covered by the grass, so they didn't see it, so they didn't harvest. And we had eagle's eyes. You can scan maize through the grass. Balina amaaso ga mpungu ng'amaaso gaabwe bagayita galulengera bannannyini byo bye bataalabye nga bo bateekwa obbiraba. By the time you leave that farm, you have a sack of maize from gleaning, not from reaping. Nga we baviira mu nnimiro ya gundi oyo nga bakutte ekisekeso kya kasooli naye nga tebava kukungula bava kulonda. Friends, God is good. Ab'emikwano Katonda mulungi. I don't know why God allowed me to become a street child and become all these things. How can a street kid be a preacher? It is... Simanyi Katonda lwaki yaŋŋanya okubeera omwana ow'oku luguudo ate n'embeera bwendi obuno ow'oku luguudo afuuka otya omubuulizi nga ne w'omutuulira tosobola kukkiriza byakugamba. Some of you don't believe what I'm telling you, but you... Abamu kumwe mulowooza buno supu musumba ayongeramu musobole okumunyumirwa nedda. Glory be to God. Amen. Glory be to God. Amen. Glory be to God. Amina. So you can either be a reaper or you are going to be a gleaner. Ku bibiri ogenda kubeera mukunguzi oba ogenda kubeera mulonzi. Oba katukozesa ekigambo ekitanyuma abeera ennimiro. Unfortunately, some reapers are very, very keen. They don't leave anything for gleaners. Ekyennaku abakungula abamu nabo balina amaaso agalaba ennyo tebalekaayo kantu eri bano abajja okwera ennimiro. God is not mocked. Katonda tasekererwa. Whatever a man sows, that will he also reap. Omuntu kyasiga ekyo kyennyini kyagenda okungula. If you sow love, you're going to reap love. Bw'osiga okwagalwa ogenda kwagalwa. If you sow hatred, you're going to reap hatred. Bw'osiga obukyayi ogenda kukyawibwa. If you sow things, you reap things. Bw'osiga ebintu ogenda kungula ebintu. If you sow words, you will reap words. Bw'osiga ebigambo ogenda kungula ebigambo. If you sow money, you reap money. Bw'osiga ssente ojja kungula ssente. Kubanga kyosiga
It says the principle is whatever a man sows. ennono eri nti omuntu kyasiga. If you sow carnal things, you reap carnal things. Bw'osigira mu mubiri okungulira mu mubiri. Yeah, carnal things, yeah. If you sow spiritual things, you reap spiritual things. Bw'osiga eby'omwoyo era okungulira mwoyo. So you can't mock God. Tosobola kunyaga Katonda. You cannot mock God. Tosobola kunyaga Katonda. God is very just. Katonda mwenkanya ekyenkanidde awo. This principle of sowing and reaping has worked so much for the Bazungus. Ennono ey'okusiga n'okungula ekoledde nnyo Abazungu. This is a principle that works whether you know God or not. Eno yonnono ekola oba omanyi Katonda oba tomumanyi. Listen to me. Mpuliriza. Whether you know God or not, Oba Katonda omumanyi oba tomumanyi. the principle works. Ennono ekolera kasita ogitambuliramu. Say amen. Amen. Say amen. Amen. It will be very difficult for us, for our African countries to reach the level of Bazungus, because Bazungus have always been sowing to us. They call it donation. Kijja kuba kizibu nnyo ffe Africa okutuuka ku ddala ly'Abazungu kubanga batuwadde nnyo okuyita mu donation oba obuyambi. Bawa obuyambi. Ne bawa obuyambi wali. And they are very clever. Bagezi nnyo. They don't want to do business with us. Tebaagala kukola business naffe. We send our matoke. They give us money. They don't want that. Tebaagala batuyambe tulime amatooke tukole trade. Your matoke has dudus. Bagamba amatooke gammwe galina obusiriŋŋanyi. They don't want that. Tebaagala. They want you to remain with your matoke. Baagala musigaze amatooke gammwe. So they can come and so that you can become a garden where they can sow. Mufuuke ennimiro mwe banaasiga. They want to give you donation. Babawa obuyambi. Donation. Obuyambi. Donation. Nga bwe mu bunyago obuyambi. And the more donations you get, gye mukoma ofuna obuyambi, the poorer you become. Gye mukona okufuuka abaavu. The sowers are reaping. Abasizi bo bakungula. The garden is becoming poorer and poorer. Ennimiro eyongera kuggwamu nsa. Am I making sense to you? Oba bikola amakulu bye njogera. Am I making sense to you? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So, okay. If God is not mocked, what should we do? Katonda bw'aba tasekererwa. God has given you a principle for multiplication. Katonda akuwadde ennono y'okubisibwamu. Said, I've given you each and every one a seed. Agamba buli muntu muwadde ensigo. Given you food and I've given you seed. Buli muntu mugabiridde emmere n'ensigo. Sow your seeds. Ensigo muzisige. Now listen, this word sowing in the Bible can be used for two reasons. Ekigambo kino okusiga used in two ways. kikozesebwa mu ngeri za mirundi ebiri. In the Bible, sowing has two meanings. Kiina amakulu ga mirundi ebiri ekigambo okusiga mu Bayibuli. Number one, sooka it's giving. Kuwaayo, kugaba. Like you give something to someone. Nga bw'obaako gw'owa ekintu. Like you would give your money. N'omuwa ssente. Like you would give care. N'omugulabirira. Like you would give your services. N'owaayo emirimu gyo. Like you give your time to somebody. N'owaayo obudde bwo. It means giving. Kuba kuwaayo, kugaba. The second meaning of this word amakulu ag'omulundi ogwokubiri in the Bible mu Bayibuli is investing. Kusiga. Investing. Kusiga. To do investment. Okusiga ensimbi. Like you have a garden of Lumonde. Nga bw'era n'ennimiro ya Lumonde. And you have a job. Ng'olina omulimu. And you have a business. Ng'olina business. And you invest in another business. N'osiga mu business endala. So it means either giving or investing. Kitegeeza ebintu bibiri, okugaba oba okusiga. In the past I've spoken to you about investing, but today I'm speaking about giving. Emabega nayogera nammwe ku kusiga, kati njagala kwogera nammwe ku kugaba. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Now, it says whatever you sow, so if the seed is mango,
the harvest will be what? The harvest will be what? Ensigo weba muyembe, amakungula guba muyembe. Matoke. Okungula matoke. That will be very good science if that could happen. Goba ofuse muna science. Singa ekyo kituukawo. So giving is sowing. Okugaba kusiga. And sowing is giving. N'okusiga kugaba. One way, two ways through multiplication. There are two channels for our multiplication. Bikutu tulina ebiri mwe tuyita okukubisibwamu oba okwala. You need to be a giver. Olina kuba mugabi. And be an investor. Ate obe ng'osiga ssente mu mirimu. How many ways? Talk to me. How many ways? How many ways? You need to be a giver. Ng'oli mugabi. And be what? Ate ng'oli musizi. You need to be what? Hallelujah. You need to be what? Two things. Bibiri. Sigo n'emmere. You need to be a giver on one hand and you give. Ogaba. But you also what? Naye ate osiga ne ssente mu bizinensi oba mu mirimu. Invest. That's what the wise are doing. Abazungu kye bakola. They give to us. Batugabira. They invest. Basiga ensembi. Ne bafuna bingi ne baddamu ne batugabira. Ennono y'okweyongerako gaba siga. Amen. Amen. Bw'ogaba oweebwa omukisa ne by'osize ne bibala omukisa. Kati ofuna bingi oyongere ng'ogaba n'oddamu n'osiga n'ogaba n'osiga nga bw'okula. Now there are many people who are giving only. Waliwo abantu bangi nga bagaba bugabi. They give, agaba, then they sit n'atuula and wait. n'alinda. God, I gave last Monday. Mukama luli nagaba. I am waiting. Nange nninda. You don't do that. Tokola bw'otyo. You give ogaba and you work. Nga bw'okola. You give ogaba and you work. Nga bw'okola. You give bw'ogaba and you invest. Bw'osiga. Most Balokoles have been taught so much about giving. Abalokole bangi babuuliddwa nnyo ku kugaba. Not about work. Naye si kukola. And that's the problem. Obwe buzibu. They get something abaako kyafuna and give. N'akigaba. I'm waiting for a miracle. Mukama wayogera nninda. Oh, the just shall live by miracles. Oh, ab'okukkiriza banaabalamu na byamagero. No. Nedda. The just shall live abatuukirivu by faith. Bajja kuba balamu lwa kukkiriza. By what? Lwa kukkiriza. And faith is not faith si kukkiriza without works. Nga tekuliiko mirimu. Are you with me? Amen. You can't just live by faith, empty faith without works. Tosobola kuwaayo na kukkiriza kukalu. So if you believe God to bless you, bw'oba oyagala Katonda akuwa you omukisa, must go and work. olina okubaako by'okola. You must do something. Olina okubaako ky'okola. And do it diligently. N'okikola And n'obunyiikivu. do it excellently. N'okikola n'obusukkulumu. And excel in it. N'okisukkulumamu. And you earn some food to eat. N'ofuna emmere y'okulya. And some seed to sow. N'ensigo ez'okusiga. Ah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Whatever you do, Kyonna you earn ky'okola. some food to eat. Ofuna emmere And some seed n'ensigo to sow. ey'okusiga. And the Bible says God will multiply the seed sown. Bayibuli egamba Katonda ajja kukubisaamu ensigo. He will bring multiplication. Ajja kuleeta okukubisibwamu The seed that has been sown. ensigo eyesigiddwa. And then there will be an increase of your righteousness. Walyoke Increase of the fruit of your righteousness. wabeewo okweyongera mu kibala eky'obutuukirivu bwammwe. And then you will be enriched. Awo mulyoke mugaggawale. You will be enriched.
mulyoke mugaggawale and you'll be full of thanksgiving. mujjule okwebaza. Hallelujah. Amen. So a seed must have a name. Ensigo erina okuba n'erinnya. A seed must have a name. Ensigo erina okuba n'erinnya. Today I'm going to be very brief in my message. I will not take long. I'm about to finish. I hope you're getting something. Kansubire mulina kye mufuna era sigenda kuwangaala nnyo mu bubaka. Ngenda tutwala akaseera katini. A seed must have a name. Ensigo erina okuba n'erinnya. I saw the seeds of Bijanjaro. Nasiga ensigo z'ebijanjaalo. I saw the seeds of this and that. N'ensiga ensigo za kiri ne kiri. When we give to the Lord, are we sowing or just giving? Bwe tuwaayo eri Mukama tusiga oba tuwaayo buwi. When we sow our seeds, we are expressing our faith. Bwe tusiga ensigo zaffe tubanga abooleka oba abalaga okukkiriza kwaffe. Now, let me give this testimony. I've maybe given it before, but some of maybe how you have never heard it. Kambawo obujulizi buno nyinza okuba nali mbuwaddeko naye abamu bayinza okuba tebabuwuliranga. Years ago, we were really struggling with my wife. Emyaka egiyise emabega eyo nze n'omukyala twali tuyita mu kufuba. And we were trying to save money. We were actually trying to save, which is a very good practice. Nga tugezaako okutereka sente ng'ate n'okutereka nakwo mpisa nnungi. We were trying to save. Nga tugezaako okutereka sente. And trying to save some school fees for our children and all that. Nga tuterekera abaana baffe school fees. I encourage you to do that if you're able to do that. Ekyo mbakubiriza obutalekaayo kikola bwe muba musobola. Amen. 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 So don't say that because of this pastor's testimony we should not save. No, that's not what I want you to understand. Togamba okusinziira ku bujulizi bwa musumba tetujja na kutereka. So we had saved 690. Twali twakasondayo emitwalo 69. But then we were really struggling, and then the Lord spoke to us. The Lord spoke to me. I shared it with my wife. Mukama n'ayogera nange nengabana n'omukyala. And we realized we needed to sow for abundance in our lives. Ne tukizuula nti twetaaga okusiga ensigo ey'ebingi. So from that point we said we sat down and we said we are going to be, whatever we get, we are going to give our 10% and our 5%, we shall add 5% and shall call it seed of abundance. Okuva ku olwo ne batula ne basalawo nti tumala okuwaayo ekimu eky'ekkumi tujjako okuwaayo n'etaano ku buli kimu. Because tithe is not our money. Tithe is not yours, so you don't give tithe. Nga y'ensigo yaffe tosobola kugamba nti ekimu eky'ekkumi ate kufuukira ensigo ezo si sente zaffe. So we said we will pay tithe. Ne tugamba tujja kuwaayo ekimu But eky'ekkumi. as we pay tithe, naye bwe tumala owaayo ekimu eky'ekkumi we will be giving 5% of whatever we get, and we call it the seed of abundance. tujja kuwangayo 5 ku buli 10 ku bintu byonna bye tufunye nga y'ensigo yaffe naye ng'ensigo eyo yakuba na bingi. And by faith we went actually to the bank account and we got the 690 and we sold it as the first seed. Olw'okukkiriza ne tugenda ku akawunti ne tujjayo sente zonna ezaaliko 69,000 ne tuziwaayo ng'ensigo eyasooka. And from that point we began to do that until today. Okuva ku olwo ne We closed the account actually. akawunti ya saving eri ne bagiggalawo mwe babaganya okukikopa eri ne bagiggalawo ne basigala nga bawaayo 5% ng'ensigo ey'okwala. That account was supposed to be for Peace school fees. Peace was still young then. Eri akawunti yali yagenda mu school fees za Peace, yali mwana muto, yali akyali baby. And someone can say, but Pastor, you can save 690 and you are saying you are struggling? Omuntu omanyiza ga yii musumba ng'olina emitwalo 6 gituddeyo tegiriiko abanja ate n'ogamba nti wali tolina sente. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Well, people are in different levels depending on where you want to go. Abantu bali maddala ga njawulo okusinziira ku wa gy'oyagala okgenda. Somebody is okay when they have 20,000. Somebody is not okay but they have 20 billion. Omuntu omu aba alinayo emitwalo gye 2
talina buzibu awulira nga obulamu butambula kyokka ate omulala alina biliyoni 2 alabira ddala ng'obwavu bumusemberedde. So it depends on where you are kisinziira wooli ne woyagala okugenda and what you see. ne biki byolaba. So from what we were seeing, kati bo okusinziira ku kye baali balaba, we said, Lord, we need something. mu butuufu emitwalo 6 Mukama twali tulina kye twetaaga. Twali We twetaagawo closed enjawulo. the account, we sowed the seed, and we said, Lord, we shall never lack. I know, we know you are faithful because you say, you are not mocked. Akawunti ne tugigala ssente ne tuzisiga ne twesiga Mukama kubanga yagamba tasekererwa. God, you have said you're not mocked. Mukama gwe you yagamba are not deceived. tosekererwa. Kale, Okay, we are going to see. ffe katulabe We are walking in this word. tutambulidde mu kigambo kino. Things began to happen. They didn't happen immediately. Ebintu tebyatandikirawo nga mberenge. I must tell you this, Kino njagala mukimanye. because there are many people who think, Waliwo abalowooza I sow my seed nti kano kapapula oluteekayo tomorrow. enkya. Hallelujah. The Bible says in Galatians chapter 6 verse 9, Bayibuli Mbagatiya 6:9 egamba, it says, do not be weary in doing good, temulekangayo kola bulungi, because in due season, kubanga mu biro ebituufu, due season. mu biro ebituufu, Amen. Now, naturally, mu mubiri when you grow your beans, bw'oteekayo ebijanjalo bye mu You know. ttaka okimanyi. number short, Nambala omumpi 2.5 months or 3 months, I have my harvest. myezi 2.5 oba nnaku 9 okukungula. Okay? Si bwe kiri? This seed is for 3 months. Agamba eno ensigo ya This myezi seed is for 3, 2 months. eno ya myezi 2. That's in the nature, in the natural. Ekyo kiri mu mubiri. But in the spirit, Naye ne mu mwoyo the seasons are determined by God. ebiro Katonda yabisalawo. They are just called due season. You don't know when they'll be due. Babiyita due, ebituufu. Tomanyi due ebifuuka bituufu. God knows when they will be due. Katonda yamanyi we bijja okufuukira ebituufu. Say amen. Amen. Now our problem in this, sometimes we want to put our due season. God, my due season is 1 week. Kati obuzibu bwaffe ffe abeeterawo ebiro ebituufu. Mukama nze nkuwaddeyo wiiki. It says, don't lose heart. Agamba tozirika. So keep on doing what you are doing. Sigala ng'okola ekyo ky'obadde okola. God has a due season. Katonda alina ebiro bye ebituufu. Amen. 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 So we kept on sowing Ne tusigala nga tusiga every month, mwezi buli mwezi 5%. 5%, 5% of everything. 5 ku buli Seed of 100. abundance. Ensigo We named it ey'omuyiika seed of abundance. bagiyita nsigo ya muyiika. But was there abundance? Naye baagulabirawo. No. Omuyiika 2 tegwajjirawo. months? No. Myezi 2 3 teri months? muyiika, No. myezi 3 teri 4 muyiika, months? No. myezi 4 teri muyiika, 1 year? mwaka gumu No. teri muyiika. Huh? Remind me. Myaka 5 teri muyiika. But there was some small additions. Naye nga waliwo kale obuzazzaamu amaanyi obutinitini. There were some additions coming here and there. Wabaawo obukubo obutonnyerera awo naye nga bufuuyirira There were additions, bufuuyirizi. began with some additions, small, but not the abundance. Naye ng'omuyiika tegunnajja myezi 6. But we kept on. Naye ne tusigala nga tugenda. Seed of abundance. Seed of abundance. Nsiga ey'omuyiika, nsiga ey'omuyiika, Seed of nsiga abundance. ey'omuyiika, nsiga ey'omuyiika. Because God has a due season. Kubanga Katonda alina kye bayita ebiro ebituufu. And the due season began to come after some few years. She says 5 because she was very keen on it. After some 5 years, the due season, things began to happen like boom, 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 boom. Oluvannyuma lw'emyezi 6 ebintu ne byoka bitandika No, okubaluka. 5 years, not miezi. Miaka. Thank you. Hallelujah. Amiina. Hallelujah. Amen. And in my life, things always happens after 5 years. That has been in my life for years. Era ye musuma mu bulamu ebintu bibaawo oluvannyuma lwa myaka 5. 5 years. 5 years. Myaka 5. 5 years. Myaka 5. Hallelujah. Amen. And we kept on doing it. Even today, we are still doing it. Ne tusigala nga tukyasiga ensigo eyo paka na kati Until we tukyagisiga. go to heaven, we shall be giving the seed of abundance.
until we get to heaven, some abundance we shall find in heaven. Paka we tuligenda mu ggulu tujja sigala tuwaayo ensigo ey'omuyiika omuyiika omulala guli tuyiikira mu ggulu. Some we shall find here, some we shall find in heaven. Ogumu tujja gusanga wano omulala tugusange mu ggulu. Say amen. Amen. And so our hearts were moved, to do more sowing. Naye omutima gwaffe ne gukwatibwako okusigala nga tusiga. Somebody lacks school fees. We have some, we sow. Omuntu talina school fees tuyinawoko ne tumuwa. Somebody is having a problem, we sow. Omuntu alinamu ekizibu tulinawoko ne tumuwa. Si kumuwa ne tusiga. We sow. Ne tusiga. Yeah. A believer, maybe the child is supposed to do exams and there's no school fees. There's no last money. Sometimes, those monies that if you don't pay, you don't do the exams. And we sacrifice, collect here, small, we sow. Omwana agenda kutula ebigezo buli kimu bakisasula naye sente za requirement zibuze ne tubaako ne twekwatakwatawo ne tuzisasula. Our lives became a sowing life. Obulamu bwaffe ne bufuuka obulamu obusiga. Friend, the Bible says God is not mocked. Bayibuli kyeva egamba Katonda tasekererwa. And you can't deceive him either. Ate tosobola mulimba. Someday here I said, even if me and Mama Peace we went to heaven today, and our children remained here on earth. Olunaku olumu nagamba nze ne mukyala wange bwe tuvaawo ne tugenda mu ggulu abaana baffe ne basigala ku nsi. They will not lack. Tebajja kwetaaga. Not because we have things for them. Si lwakuba tulina ssente ze tubaterekedde eyo. God, Katonda is not mocked. tasekererwa. And God, Katonda is not deceived. talimbibwa. We are hanging on that. Ekyo ffe kye twekutteko. God, who cannot be mocked or be deceived, cannot let the father who has sown for the children to lack. God will never do that. Katonda tasobola kuleka musajja agabiridde abaana ab'abalala okuleka abaana be okubulwa. God will never do that. Ekyo Mukama talikikola. God will never do that. Talikikola. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Your safety is not so much in what you have, even though you should have something. Obukuumi bwo tebuli nnyo mu by'olina newankubadde nga kirungi okubaako n'ebintu. Your financial security is not so much in what you have. Obukuumi bwo mu by'ensimbi tebuli mu ky'olina. Because things can happen and everything can fail. Kubanga ebintu bibaawo buli kimu ne kiremererwa. You may have houses, my friend, and you can have an earthquake and the houses can collapse. Oyinza okuba olina amayumba busisi n'ayita mu kiro kimu gonna ku ttaka. But the seed you have sown naye ensigo gye wasiga mu in the hands of God, mu mikono gya Katonda, when the houses have collapsed, amayumba we gamala oggwa, the seed will spring up ensigo ng'emeruka and take care of you. Ekulabirira. Even if there is a problem ne wabawo ekizibu and you find yourself in another nation, ne weesanga mu ggwanga you eddala, could even be a refugee in that nation. oyinza n'okuba ng'oli eyo oli mu refugi. But the seed you planted naye ensigo ze wasigira gye wava will follow you as a refugee in that zijja nation. kugoberera ng'omunoonyi w'obudame mu nsi endala. My mom-in-law has a testimony. Nyazaala wange alina obujulizi. She has been telling us, and my wife tells me how her mom took care of so many people as she was working. She wasn't even born again, but she was sowing in children's life. Some cousins, some children, at home there who can't go to school. She could pick them and take them to school. Mukyala wange anyumiza engeri maama we gye yalabiriranga n'ayamba ku baana abalina obwetaago ab'abakizibeebwe n'ab'omu mirirwano ng'ate n'okuloka yali tanalokoka. Years back, emyaka emabega eyo, time came, there was a problem in Uganda. Ebiro byatuuka Uganda ne wabaamu obuzibu. They had to move to Sudan. Ne wabaawo entalo ng'alina okugenda mu Sudan. Time came when there's a problem in Sudan. Kati ebiro ne bituuka nga mu Sudan nayo waliyo entalo. They came to Kenya. Ne bavaayo ne bagenda e Kenya. The seeds followed her in Kenya. Ensigo ze yasigira e Uganda zaamugoberera paka Kenya. This lady Omukyala ono
Come and tell us. Jangu otubuulire. Come. She will tell you if she ever paid school fees in school. Agenda babuulira mujja kuwulira. Praise the Lord. Amen. This is practical lesson. Dino ssomo lya practical kati tuli ku Benseni Bana. Hallelujah. Praise God. Amen. Yeah, what Pastor is saying is very true. Musumba kyayogera kituufu nnyo. Since I started schooling from P1 okuva natandika okusoma mu kibiina ekisooka up to degree, paka kutikkirwa I have never paid a single coin in sisasulangako school. wadde olwataano mu ssomero. So God paid for me everything. Katonda yansasulira byonna. Now, you may say, but if God, why haven't you paid for me? You have Okusosola Bantu. Kati gwe oyinza okuba oli eyo gamba naye Mukama nze nali eyo saasuma lwaki nange tewansasulira. Mukama ososola. You only favor the tall ones. Mukama olondayo bawanvu. What did your mother sow? Maama we yasiga ki nga Mukama tannalondayo? Hello? Her mother sowed in children's life. What did your mother sow? Yasiga mu baana b'abantu abalala nga tonneemulugunya. Maama we yasiga ki? Life is about sowing and reaping. Obulamu buli ku kungula na kusiga. Praise God. Amen. Yeah, okay, I was not the only child. We were 9 children. Si yeyeko omwana wa maama we bali abaana 9. But every school I would step in, I would be the only child to be sponsored as on bursary. Naye buli ssomero lye yayingiramu gwe baasa gwe yawanga basale. So I don't know what happened, but God knows. Tamanyi kyaliwo naye Mukama yamanyi. But I want to add to also, her firstborn, her first sister. Sister w'omukulu oba muganda The w'omukulu. firstborn in their family. Omubereberye mu nyumba yaabwe. Got a scholarship, not so? Naye yafuna scholarship. Went to South Africa. N'agenda South Africa. From there, n'aveeyo. she went to Canada. Ate si scholarship ya On Uganda. scholarship. N'amala n'agenda e Canada. The second born. Scholarship owokubiri. Got scholarship. Naye yafuna scholarship. Went to South Africa too? Lesotho? Oh, yeah. Okay, he went straight to Canada. On scholarship. Scholarship si za Makerere. Canada. On scholarship. Ku scholarship. Those two are citizens of Canada today. Abo ababiri batuuze ba Canada They come to olwaleero. visit us, but they are there. Kati eno bajjayo buzi kutulabako. The other one, the following, the one who followed, Owookusatu got scholarship, n'afuna scholarship went to Lesotho n'agenda mu Lesotho to study, okusoma, then to Zimbabwe. n'agenda e Zimbabwe. Now he's in South Africa. Kati naye ali South Africa. He's living there for years Myaka mingi abadde eyo with his family. ne famire ye. And this one also got scholarships. Ono naye scholarship azifunye. And God helped the other children too. Katonda n'ayamba n'abaana abalala. You think it just happened? Gw'olowooza Katonda yalondayo bawanvu. God is not mocked. Katonda tasekererwa. Whatever you sow, you reap. Buli nsigo gy'osigo gy'okungula. So if you want to go to a higher level, Bw'oba oyagala genda ku ddaala I ddala. want to ask you, my dear sister or brother, Njagala kubuuza omukwano. live a life of sowing small seeds. Kankusabe tambulira mu bulamu obulimu okusiga ensigo ne we ziba ntini zitya. Be a sower. Beera omusizi. Only sowers are reapers. Abasiga bokka be bakungula. I asked you how many of you have sacks of beans. None of you, because none of you sowed. It is only me who sowed, and it's only me who reaped, not you. Nababuuziza bameka ku mmwe abalinayo ku nsawo za bijanjaalo teri yawanise musumba yekka ye yawanise kubanga yekka ye yasiga. Only sowers are reapers. Abasiga bokka be bakungula. Somebody in the Bible, Omuntu omu mu Bayibuli
The Bible is very interesting. bayibuli yenyuma They were given talents. aweebwa talanta 1, 5, 1, 2, 1, 1. 5 2 1 The one given 5 worked and earned 5 more. ow'ettaano n'azisika The one given 2 n'akungula worked 5 and earned 2 more. ow'ebbiri n'azisiga n'akungula 2 The one given 1 eyaweebwa emu hid it. n'agikweka. When the master came, mukama we yadda what did he say? yagamba ki? I knew. Nkumanyi. You are what? Nkumanyi. Huh? You are a tough master. Nkumanyi oli mukama waffe mukambwe. So whatever you gave me, Kati byonna bye wampa. Actually he said, I knew you reap where you have not sown. Nkimanyi oyagala nnyo okungulira ku maanyi ga banno. Who reaps where he has not sown? Gy'okungulira si gye wakolera. Let me ask a question. Kambabuuze. If I found somebody reaping my beans and he didn't sow, what do I call that person? Singa nsanga omuntu ng'afunyizza omugongo akungula ebijanjaalo byange by'ataasiga mukola ki? What do you call that person? What is his name? What is his name? Oyo So he was saying, yali agamba mukama Master. Master, I know you are a thief. nkimanyi oli munyazi. Because only thieves reap where they haven't sown. Kubanga agabbi gokka ge gakungulira gye gataasiga. And the man said, Mukama we n'agamba, so you knew I'm a thief. wamanya ndi mubbi. The Bible says he was grabbed. They got the one from him. They grabbed him and threw him where there is gnashing of teeth. Ne bamukwata ne bamukanyuga eri ewali okuluma obujiji. Because he was against the word of God. The Bible says only those who sow are the ones who reap, not those who have not sown. Kubanga yakontana n'ekigambo kya Katonda. Bayibuli egamba asiga yekka yakungula. Hallelujah. Amen. Sowers are reapers. Abasizi be bakunguzi. And reapers are only those who sow. Ate abakunguzi be Please, I baasiga. want to encourage you. Njagala kuzaamu If you want to move to higher levels, bwe buyagala ogendako ku ddaala eddala From erya today. waggulu okuva leero decide to be a sower. salawo okuba omusizi w'ensigo. I don't know whether you've heard me. Amen means I agree with it. I said decide to be a sower. How many of you agree? Okay, if you agree, say amen. Amen means let it be so. Amiina egamba kibeere bwe kityo nga bwe kyogeddwa. Decide to be sowers. Salawo okuba omusizi, salawo okuba omugabi. Begin from little. Tandikira ku bitini Where you are. w'oli. I'm telling you, we began to pay school fees for children, little children, 50,000, 20,000, just like that. Twatandika okusasula school fees ez'abaana nga tetusasula mitwalo. Tusasula just mitwalo 5, mutwalo, mitwalo 2. A time came when God could provide and he could pay somebody's school fees, even maybe 1 million also. Ebiseera ne bituuka Mukama ng'asobola otugabira ne tubaako gwe tusasulira akakadde kamu. It doesn't mean that I always have money to pay for anyone. Now, don't come to me and say, Pastor, you said you pay school fees for people. Now I have a need. Pay for me. Musumba tagezaako gamba nti kati yafuuka Compassion Africa. Tojja gy'ali. Ogamba Musumba munne naffe tuli eno twawulidde ogaba school fees. Si kyengezaako gamba. Hallelujah. Amen. Sometimes somebody has a need when I have money and we say, can we sow? We sow. Ebyennyumya tebibaawo nti gwe mulimu gwe tukola. Naye omuntu afuna obwetaavu ne twekanga nga tuyinawooko ku ssente. But we began with 20,000 buying school literature for some children. Naye twatandikira ku mitwalo 2 nga tugula just byetaagisa ku ssomero. Amen. Amen. Our seed of abundance Ensigo yaffe ey'omuyiika continues. paka na kati ekyagenda mu maaso eri present and continuous. Our lives, as you people see us, has been sowing and reaping Obulamu bwaffe bubadde bulamu bwa kusiga na kukungula from the Most High God. okuva eri Katonda ali waggulu ennyo. But Amen. we also work. We also work. Naye okukola tukola. Now I'm working. Era kati Musumba akola. I'm doing what? Akola.
I'm working because I'm called to preach to you and teach you. I'm now working before God. kubanga yayitibwa kubabuulira njiri na kubasomesa mu maaso ga Katonda ali ku mulimu. Now, we have a problem here. Okay. Tulina obuzibu. Many people, abantu bangi, this is tithes and offerings. kino kiweebwayo Now, na kimu kya kkumi. many people, Abantu bangi, what I've observed you people do, kyendabye kye mutera okukola, you bring your tithe muleeta ekimu kyammwe eky'ekkumi and you put, ne mukiteeka. okay, you have a tithe of, let me say, 35,000. Olina ekimu eky'ekkumi katugeze kya mitwalo 3 n'ekitundu, And then you have an offering of 1,000. ng'olina ekiweebwayo kya 1,000, Now you feel, I've given today. n'owulira nti leero Please. mpaddeyo. Let me tell you something. Number one, Gambeko kyekugamba. tithe is Tithe. not given. Tithe, ekimu eky'ekkumi si ze zimu ku nsigo zo. When you bring tithe, you have not given. Ekimu eky'ekkumi tetukiwaayo, tetukigaba. No. Tithe, when you bring, that tithe is just is God's part in your money, which God has given to you. It's like tax. Ekimu eky'ekkumi ze dividends za Katonda mu It's sente z'ofuna. God's portion in God's portion in your money. Kubanga okola wamu naye gwe mugabo gwe. Said, I've given you 300,000, 30,000 is mine. Bring back to me. Akugamba nkuwadde nkusobozeseza okufuna emitwalo 3, emitwalo 3 gyange. Leviticus 27 verse 30. Abaleevi 27:3 God says the tithe is mine. agamba ekimu eky'ekkumi kyange. So if you're earning 500,000, Bw'oba ofuna emitwalo 5, you are actually earning 450,000. ekituufu kiri nti ofuna emitwalo 45, Because the 50,000 is not your money. That is God's kubanga money. 5 si gigyo. Mukama agamba ekimu eky'ekkumi kyange. So when you bring it, Bw'oleeta 5 egyo, you are faithful. oba mwesigwa mu You have kusasula, not stolen what belongs to God. oba osasudde oba tobbye za Mukama. Now after that, Kati wamala okuwaayo ekimu eky'ekkumi, now you need to give. oba olina okuwaayo. So Sorry, wamala okusasula ekimu eky'ekkumi oba olina what you okuwaayo. give is your seed. Ky'owaayo ze Tithe nsigo is zo. not your seed. Ekimu eky'ekkumi si Tithe is nsigo not zo, your money even. si na ssente zo. When you don't bring it, you have robbed God. Bw'otazireeta oba onyaze Katonda. Malachi 3 verse 8. Malaki 3:8. I'm not seeing the scriptures. Okay, thank you. When you don't bring it, you have robbed God. Bw'otaleeta oba onyaze Katonda. Malaki 3:8. Hallelujah. Amen. Because it belongs to God. Kubanga za Mukama. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Are you with me? Excel gives me 50,000. Bwe nkwata emitwalo 5 n'enjiwa musumba, And then Excel tells me, Pastor, I've given you only 45. I mean, 45,000. ne mugamba musumba nkwadde emitwalo 4 Please n'ekitundu. go find change and bring my 5,000. Genda ogyeko change ondeetere 10,000 zange 5. Then I come with the 5,000 and say, God, Excel, N'akomyawo 5 zange naga Excel. I've given you 5,000. Nkuwaddeyo 10,000 zange 5. Have I given to Excel? Have I given to Excel? I've taken back Aba akomezaawo balansi what belongs wange to him. zange kuba namuwadde 5 ng'alina kujjako ena kitundu. Put back Leviticus. Zaawo ku 27:3 Baleevi. So out of my 45, Okuva ku mitwalo gye 4 n'ekitundu kati amaze okuzza if I 5, get 5,000 15,000. and said, Excel, Bw'amala okukomya you 15,000 are a very good man. naga Excel oli musajja mulungi. You've given me 45,000. Ompadde emitwalo 4 n'ekitundu You are very smart. oli musajja mulungi. Please, can you go and have some lunch? N'amala n'ampaayo zampa naga genda olye ku kyemisana 5,000. 10,500. Now I've given. Kati aba ampadde akomezaawo omutwalo naye aba ampadde 5 kubanga 5 zaabadde zange. All tithes of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy to him. Ebimu eby'ekkumi byonna oba bivudde mu ttaka oba bivudde mu ssente oba bivudde mu nsolo oba bivudde mu nnimiro bya Mukama ate bitukuvu eri Mukama. So the Bible says this. Bayibuli egamba Luke chapter 6 verse 38 Luka 6:38 says, give, and it wagaba shall be given to you. naawe onaaweebwa Good measure, kigeru ekirungi pressed down, ekikatiddwa flowing over, eky'omuyiika shall men bring to your bosom. era abantu kye bali kukwasa mu kifuba kyo. Okay? All right? So, that which we give, Ekyo kye tuwaayo the 500 that we give,
ettaano ze tuwaayo, the 200 that we give, abiri ge tuwaayo, ataano ge tuwaayo, that is what is blessed and is given back to us. ago ge gaweebwa omukisa ne gatuddizibwa, so si ekimu eky'ekkumi. Hello? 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 Praise the Lord. Amina. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Do you know? Look at as many as we are up here and upstairs. Soko tunule wanga bwe tuli wano mu bungi, abali wansi n'abali waggulu. Do you know that sometimes our giving, our offering does not even get to 200,000? Mukimanyi ffenna nga bwe tuli wano mu bungi, Treasurer is there. ebiweebwa byaffe eseemu tebiwera na mitwalo 2. It doesn't even get to 200,000. Ebiseera emu tebiwera na mitwalo 2. Why? Lwaki? Because people don't understand Kubanga abantu tebategeera the sowing, the sowing doctrine. ennono oba enjigiriza ey'okusiga. So this is what happens. Kino kye kibaawo. Listen to me. This is Wuliriza. what happens. So you'll find, because God has given us this ministry, me and my wife, Kubanga Katonda atuwadde obuweereza buno, nze ne and mukyala all of you who wange, are part of it, nammwe mwenna abali ekitundu ku bwo, and we pray for it, tubusabira. the ministry will go ahead. Obuweereza bujja kugenda mu maaso. And God Era Katonda blesses the two of us ajja kubawa bo omukisa, because we are sowers. kubanga bo basizi. But then we shall have believers who are not moving. They are not moving from where they are. Naye ate tujja beera n'abakkiriza ng'embeera zaabwe tezikyuka. So the pastor is living in Muyenga, Musumba abeera Muyenga, and the believers are living in those houses like this. abakkiriza babeera Kasokoso. And I don't like it. Ate nga sikyagala, I don't like it. sikyagala. I said I don't like it. Ngambye sikyagala. But I can't get you out. You have to get yourself out. Naye ekyennaku eyo gy'osula sisobola kujjayo, gwe olina okukola ennyo oveeyo. I don't sow for me. I mean for you, sorry. Nze ensigo z'ensiga I wempaayo sow for me. siziweerayo And my gwe, wife. nziweereyo nze And my abanyumba children. yange, mukyala wange n'abaana bange. You sow for you. Naawe olina kwesigira nsigo zo. My seeds won't help you. Ensigo musumba z'asiga okukola omulimu gwa Katonda oba okukola ekintu kyonna teziyamba kkanisa, ziyamba ye na bannyumba ye. So begin from where you are. Kati k'otegedde ekyo naawe tandika okusigira ewuwo. Please sit and evaluate yourself and say, Lord, I don't want to be where I am. What can I do? Tula weekoleko evaluation oge Mukama wano wenjagala wendi nga si wenjagala, nkoze ntya okuvaawo. Have some seeds you sow in people's lives. Baako ensigo z'osiga mu bulamu bw'abantu. Lord, I'm believing you by faith. Mukama nkukkiriza. You are not buying God's favor, no. Oba togula Katonda You're kukuganja, not buying God to bless you, no. oba towa Katonda kintu kiduugo kuwa mukisa. Sowing is a principle. Okusiga nnono. Sow into people's lives. Siga mu bulamu bw'abantu. Lekera ogamba nti tolina. Count it as seeds. Yamba abantu okibale ng'ensigo. Say amen. Amen. In due time, Mu biro ebituufu you will begin to harvest. ojja kutandika okungula. Stand up.